tibagambe se bagenda bako bemigo wampadde se denga za chimanyi Bobi Wine alina abantu abawagala era nasiriso da buli mdaba commentinga video kama tulisanga mwezi era buli muntu wenda afuna inbox nengambe enseno bagamba omusajja oyo Bobi Wine mumulaba ensinenseno yamutegeera nagambe abasajja ensinensi yategeera Bobi Wine bagamba nti mulabe ekibaddewo tetuganye sente zammwe madde munsulizo obukadde 18 mungamba abasajja mbu biki mulabye amaanyi ga people power tosobola kugamba Bobi Wine n'omuwa busabale n'omugamba yabagenda okuyimbira mulata bakuba kivulu I knew abadde akuba busabale n'ajijjuza this I knew abadde akuba busabale n'ajijjuza every fucking day abadde akuba n'ajijjuza kwengo gamba Bobi Wine oyinza omulembe tosobola kika Bobi Wine gali why ayina ensonga nyingi nnyo kyabadde kinekyo kibidde ebbanga ddene nywaji people power president ekyo likodi kyakozera kuma okugira ba mu 2009 ku independence Mike boxing ide busabala abantu bagenda ne mayuni gaba this has been so much people era ze sasira abantu besime Bobi Wine today record has been set katugenda kwali kemipira kati people power twachiyingide mbachitadde katugenda tulika busisi people power mwe mumanyi mbaba zinso jwa dongambe mbuzebuza abantu mbaba zindeka sena kudamu kukobira simu katusirika people power tusirika kati people power kiti kitu kirala kiddako kuleka people power ekyo kyokaje tusirika kati njagala omuntu ayesika kati Bobi Wine amwesimbe bajanga nti amwesimbyemu this was inevitable I knew wacho omusajja omugana nambole n'omuwe wakawe bagenda kumuwagira why have been the people abantu mubala be bade basandise okubira nti bakyasobola kussa police eganye n'abantu abalala okuyingira I knew this was bound to happen ale mbone nali nakola video mbagambe bandanga abasajja babadde mu sponsorship nenda demu n'ebizibu nje kubetondera enkera kyekindese nze kubetondera I knew this was evident behavior this was evident tosobola kukiriza kasajja kola show wako nekata kuba kivulu it is impossible very very impossible this is why nawe mbabazi n'abasajja bade bangambe mbondize lisaba ntodda abalaba buli mugulaba I knew this was evident mbabazi this was inevitable ndabyo omuntu gwenda desira banga abantu abadde basinyuse balese onalebo zake nga bonna ndabyo abantu avusini life avusini Uganda ino limba lwagenze nayimba nagamba bosi ko simanyi tulitambula nempulirira ddala muli essanyu nengamba Mukama Katonda waizira ile gwango olinunuladi nenda bala Tifu Kasumba Muduyi nga atungira lingamba luka the creativity abana Uganda banyivu Tifu Kasumba Muduyi yasaze ticket nava mu America nagenda nakulya ali creativity ye nemanya bandange Uganda nyivu I've seen honorables dressed in red I've seen honorables dressed in red is nabagamba ze netonda yambadde sente se gulombo simanyi njogere bwenti ne bwenti munange munansonyi wanze netonde abantu banowembera I belong here from day one myaka munana this is where I belong so baganda bange kiri nebite mutugenda kati mbuyinza katuyingidde obuyinza anti nze bwetyo kati tuyingidde mu buyinza tuyingiridde ddala mu buyinza era saawa zino buli muntu yenna yenalowooza nti bosi kalira gyakitwala bosi kolimba katuli mu buyinza akasajja kakubye Uganda yonna ndabye abantu ndabye okuziira ndabye laavu enalemu esanze obuzibu jeme esanze obuzibu FDC esanze obuzibu besi gye waganya okugenda lyo kubeerawo nga wuuli naye olabye obuzibu taata oli kitange besi gye go one training ekintu kino olabye omwana besi gye olabye omwana besi gye olabye omwana besi gye Bobi Wine atuganya okuspreadinga hate fena tuli bana Uganda kati tugenda sindika Bobi Wine abenenga people power bera kati njagala buli muntu abenenga sindika kintu kimu kyokka people power sindika busindisi people power yokka okuddamu okuwulira omuntu ajeje mambo ate waliyo ekirala ekyo kyendabyeko nange history gwendabye nyiza nti okwebuza amagezi record people power nga bulijjo besi jojja kunsonyiwa muko ngena nakyabavubuka kati nze bwinjo bwensobyanga netonda bantu bamanyulo ate kati nange ndabye amazima leero abantu bandaza amazima kati ekituufu kiri ku people power era we nsibidde olukala ekituufu kiri ku people power sharinga video gamba abantu gamba Bobi Wine totagenda kufuna abantu byosanzi wenda mutisatiisa abantu polisi njirabirire badde yagonji bacheche badde mulina okumanya okukola kati mugenda kula mugenda kuyingira state house nga tusonga busenzi to people power nga tusonga busenzi to people power nga tusonga busenzi kagenda badjotoka ate okuddamu okulaba omuntu wa movement ku Facebook waliwo bana bavubuka simanyi baani buvubuka buvuddeyo mu nsisimbuka bujubisa bu enyali okuddamu okulaba omuntu ajubisa enyali kubaza embeera wano ku ground
nere wenda bya amanya agali wansawo ndegede nti Bobi Wine kachine kintu yakikuba era kasagala kudda muntu kuba isa Bobi Wine ma okuyisa Bobi Wine olunuo ogenda kubisana nange ogenda kubisana na kati people power je nkubire navude mu FDC officially vude mu FDC people power kati vude mu FDC kati vude mu gundi kati ndi FDC tenga zeritinga yachi ndi FDC mbaba zabadandeka mu sente kati mbiganye mbusibanye mpagire jema nengezo kuchira ba jema kiringe kikuzi cy'okusane cy'ibiri yachi echa movement sajja akubiye kivulu agenze na imani ndaba babi na yamba nazo kamibaka yakayibaka akala babi naso tukabane ndaba kakaza akagenda mu state house nganda bako Obama nengamba Jesus Christ mbaba zana bakati ndo nemora wa mbaba zoenda kwa alone kwe bawasala afuso so bali wa mafosa yampani yampeleza akasente luli kwa kasente nakasise munansonyuwa nze ndinebizi bakasente mbaba zinakasise munansonyuwa oteka we kibina nti no wagira sabanye jema ne jema go mato olge sikutegira kati nange munaka sente nakaseni nebizibu wano wembere these are my people they know penge ono musajja 8 years mbadde nwanisa freedom Bobi Wine mukwano gwange kyabadde akimanyi ne yangambe ekyo kimusende tuzire tulekola ki tetunda moyo jembadde ku program jembadde ke ndako zino era mbadde ndabuli sente ngasagala kutunda moyo omwoyo nkyagulina ndiwe people power wade sente rawo banazita njaziteeka mu nsawo awo entambulira lwaki ziteeka mu nsawo zaffe za mwi wa musoro adabya talano bwaba ina dile yokuleta ngo pasende njajiso kanziske then nzirewa wano wendio people power yachi kati jara just abayambu na singo wabe obubizi just muntu agamba kati people power na chaizo okugera chicho izo okugera fe tuli mbuyinza kati Bobi Wine already kati kulabanga wina ndabe edikenzo andi critic intani ndabe edikenzo echivula sinzo kuchisa chizo abande edikenzo musuza you a star your performance has been bloody nachitegedde nade nakola post kwa chama game mwegendereze ADD musuza kwa nakulabe kumwasuze moti yangu wa speech nade ngira gamba abantu mwegendereze ADD musuza nakula benga bakuyisawo mbantu edikenzo ngamba problem has come edikenzo kubye nyimba zo zibadde munani so but it has been very very entertaining Bobi Wine ageze na chusebya mbo najanga ingenge nyuza ayambadde nga ba military abalwera abakubiba bandi najanga mbadde yero bananga yambadde ka white bananga kibadde blood nyumukulikeyo bangambi wedda banimba bagenda bagenda kufa bakoze plan mu mutise abantu nenange wedda nize nga nsaba mukama wedda era nkute sapule wabero mu Uganda leme kufa wedda nsaba nsagala mu Uganda ina leme kufa bino wedda bimbagambo olwalero so sente za sadde mu nsawo nemwe bale nyokuba ntiri muntu afudde mukulike ebiri sanyu lyange ngamuli balamu kati state house yo nejugubireti ejuru baga makasajja bwejituma into akasidikira babaka kati statement ejugi state house ejugumireti nze ni wa people power kati Chali we for this sagala bintu bya kisiru edikenzo you a star edikenzo today nkulabe you a star edikenzo you the star era kati gusa muhimbi gwe single tendeza edikenzo performance ya edikenzo ne Spice Diana edikenzo uli star lero we kutegedde uli star nze bwentyo bebe kulu kubide ku simu ogijje ko tujja kugeredda mu kamoli tuli ba Luganda gwe wa mental ngeze ensonga tujja kuzijja wezo obufuzi tata nkukubire kasimu kakwate tuogere edikenzo to the hearts off ka performance ko mwana kasajja guli patriotic wedda tocha ngo simu limedde ku respect brother Spice Diana boyimbe badde ne junior to abantu junior na mwagala nnyo ne mwerabira people power nga ya amaanyi nnyo kingisa hada mya talena kati okulaba omuntu enagera ku people power nategedde nabale inakola posting bagambe bana basajja berimba ate obuzibu mugenzo okusanga buli obuntu bumu Uganda yonna eweddeyo niraba akasajja akali mu ghetto banageze nti dde n'okutya nange era ndaba abasajja bana balowooza ni basajja bayinza okukawangula kano ka Bobi Wine zimbatidde mwingina tandikirawo how are you going to challenge Bobi Wine mwingina kutandikirawo how are you going to challenge this man kuba tumuwagidde kuva nga akyali eri akyayimba paka tukyamuwagira temugenda tugula awo tuli ate mugenda tukola ki team people power ate mugenda tukola ki temusobola kutuba ku kyemwogera kati muliyo mu state house musirise muliyo bwambabazi musirise amaanyi mugalabye temugenda kukula era kati nsaba Bobi Wine atoke bulungi wakati bulungi bamutwale wakati ina kimutuse kuba kati ayina plan kirabika nera yo plan tejja kukola gamanyi gemulapya mukama ajja musu sagende gwake nabagabe dawe dabati mbigamba abantu bansikira message mbu kimanyi wati balonze bomu gamba abantu balonze bomu ekyo ne kitecho okogera bomu muganda nge bomu yabikawo negere tenku yanje ngaze mbera account bonange ni musajja mungeze nenga sente zona zitadde dda mu nsawo munansonyuwa sente lwaki ndazitadde mu nsawo zaffe za mwiwa musolo zaffe za mwiwa musolo temudi bannage mugende maaso nga mwagira Bobi Wine kyekyo kintu ekituufu kati ekiriwo
Tubiremu ebintu by'okudda tubutayika okusuppisa abantu kyalinga kyonna kimaze. Yes. You understand? Kyonna kiwedde leero. Kyonna kikoze eki? Kyonna kiwedde kati ntandikwa tugenda kulwanika era kati ogundi ya bloggers Uganda Association tugenda kutuuza olukiiko okuddamu okulaba omuntu awagira political party wano mbuno agamba abantu mbu simanyi this and this. Mugenda kusanga obuzibu. Mugenda kusangira ddala obuzibu bw'amaanyi nnyo. Kati Bobi Wine asigaza omusajja ogwo. Wakati ye Museveni amumaze. Bobi Wine osigaza omusajja okuba ye Museveni okoze eki? Museveni omumaze. Waliwo omweka gw'olina okubeera ng'okola ki? Ng'omegga. Nkiddamu Bobi Wine olina kubeera ng'omegga omuntu ogwo. Kati nkulaba mu State House ogwo. Akyakuleme naye nga nkulaba mu State House. Ne Babi mulabye ng'azina ndabira ddala ali mu State House. Agamanyi genda bendabire ddala mu State House. How can Lil Puzzle perform even nasoka love jola z'abantu Lil Puzzle nena yayimba what everyone perform. Jesus Christ. Zenchidde nokusa temuddamu kuntuma abasajja mmwe bungambe bubeyi. Abantu bajja kunkyayira ddala. Abantu bajja kunkyayira ddala. Abantu bajja kunkyayira ddala. Byebyo temu people power. I'm gonna start smoke shisha. Are you coming? Vado. You're coming. Är here. Can I take this? No, I'm using this. Okay. Why don't you give me that one? The other one. This one. That one's free. You can take that one just full. Because I'm using this. Makes sense, huh? Okay. Oh, you're coming. I'm starting the shisha. Yeah, you're coming. Yeah, perfect. Timu Bobi Wine teri kuzikiza kati. Kati obusungu bweyongedde n'okweyongera. Nzizeemu kubeera openge oli owedde obusungu kati bunnyigidde okunyigidde ndaba abantu bange bali mu maziga bawanika obugundi. Timu people power kati teri kirala. Owedda seebasenga abasajja bangamba. Genda yolabe. Ningiza yo kanyeze ningiza ku BBC Tolofina. Ningiza ku BBS. Ningamba oba omusajja batubobyamu. Kabantu bantaginga. Wale bantaginga ngamba pa 90 babanga bassa abantu. Kuba bazigwe bagambye nti nno wagenda kubeera okujagalalo langa booti obatise. Ningamba tebata abantu nga tebampadde bucholo. Ati wedda seebasenga mbiri mu birowoozaako ng'abantu bantaginga olutaginga. Ningamba yiyi ate abantu bantagingira ki? Kati wedda omutima gungamba oba bomu ebaluse. Owali gwe bakubye essasi bannange bino binneeyogeza ebyasaaka bwambukangamu abantu bakukuste tebindeetera obuzibu kati nengenda wedda ningiza naye nga ndaba abantu basanyufu ng'abantu beeyagala abantu nga tebatya nenga bino gavumenti eneesigalako ze kati nayingadde n'okutya nengere ddala okutya ntidde nnyo gisimola access wandabudde n'oŋŋamba muganda wange saide zizzeeyo ekyo nali bali nakikoledde oluli siddamu kwepankira ku Bobi Wine kati maze okulaba ngo manyi mama nnyabo mbadde wali nembula okwekaza nga nteekawo komenti abantu nga bambojja abantu ne bambojja ne bavuma nze Bobi Penge is watching and 16 others nendeka kapombe ne bagamba Ugandans. Please, it was just a prediction which was just paid just a ransom money kolabaddemu n'obuzibuzibu nenga nadde nakitegedde Bobi Wine asapo ne bavuma abasajja banvumidde wa Bobi ne banvuma nengamba n'omusajja gwe banvumira nze gwena musajja yakubaka kuyegeragana ne mu parliament tebamanyi nti Penge just ekimwogeza ebyo abeera just anoonya kawogo nengamba owaayo omusajja bafumye ensi nengamba maama sajja banjabuluza bannange siddamu kwogera ku Bobi Wine bannange yasinga era kati ngenda kugulawo kye bayita communal ngenda kugulawo tribunal bagita Bobi Wine special waliwo ngambi kati Penge naye wali okimanyi nti wali ovudde ku naye sikimanyi naye nkirabiriiro nti akasajja amaanyi mangi enyalemu egenda kusanga obuzibu yinyiza obuzibu bwera bwe n'omu weddala buli muntu wa NRM alaba tubaddeyo ne fake account z'abasajja bonna ebusinga ze basinga okumpandikira nga bampereza obubaka nzirabyeyo owa NRM buli omu abaddeyo bonna mbalabye tubaddeyo mu bumo olira screenshot bazitukubye tetiri kweka ffenna tubaddeyo ngamba mu aba NRM siri wa NRM
niwe FDC ate je nvuddemu je mbwasi babazi yabadde amperege singa mbu simanyi kola boti wanyo tulina sente nnyingi naye ne era naawe sigenda kuddayo wamba bazingenda kusigala ku kituufu anga ba enyale mwe nabadde bansinga mu nsindikiriza abajeba bwe ndamula bu fake account ba mu ndamula ba mulingiza abasajja bambojeza nga ndabula mu red akasigundi kona kabadde kakamulali kakona kanjude nezaake nabo omulema naye bamuleta paneto buli muntu abadde wali atenga nabawoni nga nemba gamba abasajja bana abajema naye magambo yo babe wairi mulaba ko musajja asaka problem very big problem nabagamba that is a very big problem atenza ni study wa internet kuba mumanyi zeneza mwena nazitute mchiwedi zendi sitani zenayo kama berega sitani era mwe nabambadde obusente bamwe ngamba abantu nti dedde zonna ziridde ngomye ojembera nze nkugambira bwenkira munnaye bakiganje nze nja kwetondera abantu bange gye bali nkugamba nkigezaako okugeza bwe kigaana bwento sente sigireka n'omulimu gwange siguleka kati wetu tuwe tuli ndi musajja waki wa people power olwaleero nvudde mu FDC ni wa people power abambadde obusente bamwe mwe mumanyi nze ni mwana wa sitani tosagana maanyi g'abantu mugana gayinza okukuteeka wansi ndeka sente zammwe nazifunye naye munnange nange benjogera oluusi ndabanga nerabisa mundeke temudda mu inbox yange temudda mu inbox yange mujja kunkyaya abantu Kasule Lumumba ngeze nompandikira don't be threatened that's why audience so akujuza nambuli Kasule Lumumba why did you come in my inbox what you guys know wali kali ku wall what do you have been tubali tulaba babiri negoze mu inbox what you be wandise Kasule Lumumba what you be wandise Kasule Lumumba wacho biwandise Kasule wacho biwandikidde nze mbwa abantu benda byo ku Bobby Wine sibale bade basola kujuza nambuli kaposi kali kenkoze ngenzo okwetegereza ngatemba nebwe ruwande wababde baganje segeza Bobby Wine afunya abantu bande nambuli yandijuze emirundi ebi so Kasule Lumumba sema basonga cyo badujja mu inbox yange kendo lenyoke ensigo one badagwame ujje mu inbox yange gwe wante nululire nkofu mbunga syo mbunga beba fani bagenti abantu babadde batono okubo osubira mugena kumpa yo busende kiboyizo okumpa ku Kasule Lumumba endige no zedi wosajja wo opposition nulire mamba mbugendo gamba abantu mu opposition walubadde olaba kulebe kulaino web Bobby Wine odde olaba ku BBC to fire nawo badde ko fide W muntu aliko mulaba tamale mirundi obaddeko anito obaddeko buli muntu abaddeko n'abachali bambabazi batubwine babaddeko bwinna wedda mulaba muliko nga mutidde kalizego badu yagala ze twala mawuli amabize twala mabibi nze sitani ze badnesiga mama nazadda mu bantu nabetonde ne badde ensaga wano wembera people power kaduto genda kungula seze nazifunye dda Western Union akanamba nakaje MTC numbers bajinsomedde nga sente weziri bana nabagulide double tuli mu winto to genda kungula kitandikira the people power tuli ba people power mwenda tukula ki awe tuli zaba dembo chai kuposi zaba dembo chai abasajja nabo wako password yange Lumunga mugenzo kwenda simanzi gundi za mwezo zishoza no mwingira mu password yange nabo kuziboze nabaguza just password bone ba posting no kuza just password bangambe just give us your password bo ba posting ne babo password ngabangambye bagenda mu chabiteze ekawanda balibirire embizi bagenda simanyi aluwa bakole biki abo Kasule Lumumba bagenda simanyi tororo nimagamba password balabera live balagera live simanyi balo umwana ne yabade bebe kulu ya posting simanyi bana babaleka mu nyumba bayise mwaka kakodyo nganze ngemba wa password ya manyimu naye abantu bagenda kulaga kana bebe kulu ya posting simanyi tikaina mama ya Kasula ngamba wa password ya ngamba wa password ya nagenzo kulaba omuntu aposting za watisa abantu musimanyi we mugendayo bo muzigenda kuba kubale ngamba yiyi kyate kizekite nene ngamba wenge tubisinga mbine bitu bibera mu position bera mu afudde nenjireka nemba woni nemba gamba ne bitu postinga ku Facebook yange bisi birungi ne baddamu ne bangamba katugenda posting endala nabadde ndiawo ba postinze ba posting bitu bisategira nere mvudde no video yange tedyaje postings abantu abo sidira ddala mbantu abo mbakoye temwina kitufu ensi yabachawa tamwina temuncha yabantu nze mama ndi omwagalo wabanje lipenge bamuchaira ku bandi no agobera ziri yonkofu sijja kudda mugoberera nkofu sijja mugoberera ezo nkofu siwogira banafu zempagira coding to numbers Bobby Wine today has the largest numbers kati ngena na numbers generate money numbers is wealth it is power sigena kudda mukuwagirira ddala kati nkofu zitayina numbers
ndabye enamba ebadde wali busabalango nga baliwo omulala ayinza okufuna numbers teri mulala alina numbers Bobi Wine alina numbers politics is all about numbers nzirabye kitegeeza ke kale ku ntikka akarasita tutandikira awo anze mpagira balina numbers zo sente bannange munansonyo muli 10,000 zo nkyagenda mu maaso n'okuzirya for your information nkyagenda mu maaso n'okuzirya kuze mutegere butegeeze embeera nge sente njo nzazisika batugamba ne Ronald Mayinja ayimbe nagamba zo kale muzirye ne kumulaki mwagale nnyo ensi yammwe kyendiko kati ze kulaga nti njagala nnyo ensi yange konguzi Bobi Wine babi nkulabe oyambadde kikuli kibadde kimakalana kiringa ekyamakalena obadde omasamasa bonde bakula kibadde bulade kale nsomidde nnyo bonna abadde baŋŋambye nsimanyi mbuno kola booti yogera booti naganye vala mwagenze mu Facebook ne mbye postingira naganye nga ntegedde munne wofira y'omuntu bomu mundeke n'okundeka byebonze sitaani nange bangira nange sitaani temusobola kugula sitaani nze nabagamba nze musajja akyuka ninga mbeera ya budde olw'ensonga sikikola nti wakuba nti mba muswavu no nze ngamba ensi yonna tolina kunneesiga olw'ensonga olwo benyinza okukola for my selfish personal gains ne binkolera egwe kati nze kuweereza ggwanga nolwo byenkola nga byombi bikola ku lwange awo tuyimiridde ate mugenda kunkola kiziba Peter Peng sitaani wa internet mugenda kunkola ki yenze weewammwe Ere people power teisete renja kugumirayo kuba era maze myaka 8 nga sirina sente badde sibaweereza badde opposition badde funa sente mabeseje jajje wange tabasala sasa funa nakola kadeli kadi kaima kali tagenda funa masanya mafuta ku petrol station ya beseje nagamba jajje agende wali egundi ewa petrol station za beseje wali wezirewa eria jajja wange nagenda jyo ka kerosene bali yakamuga nenkuba imesimu ningoze operatives bagundi babo beseje bonna ba agent bagamba gendo lenyo kensigo ninga mukubidde omudome emyaka 8 jajja ntasona namu amafuta gatala wizana sana umpasi ngonga mazenyizo okusiwa akalistiki neze enkofu techasolerera kubeera nezo nkofu kali njagerera ku kituufu bano Bobi Wine bana bavuka abato ulira whisky wao masanya ya people power biebyo kala ngenda basi burasagala nnyo kubimirya kunumba gaba ne mukulikeyo nnyo mubale kuwesa mukolo kitibwa abali basuubira tesola kikola tukikoze history has been made awe tuli nzaside political party yagalo twesimba mu yonna kuba eri mu buzibu amanyi tugolesezza Bobi Wine kulika yo taata gwasinga mu kino ekintu lero nzikiriza I bow down taata ngenda kukera ku machera nkole video nga nsabe sala nga nkusabira ebisima kansubire taata ogenda tuuka bulungi sajja bali kulingirira mu makuba bali sajja bazibu nnyo bayinza okuwera but anything can happen at the same time yeah. Olwo ngambe mtiyogera nti nfudde wa Brian White ati wa Brian White wajira mota wano Brian White ajira mata wano Brian White muteka mu video no Brian White alina kyakoze bino video tajijira ngamba nza badde bansasula badde mbabazi si Brian White namba ku sente twani sa Bobi Wine barisa people power ngamba mbabazi Bobi Wine mujambi ne ebintu bambi sajja watu yazi had enough tumuleke buchaye bungi nnyo ne yazi had enough bino tumuteka mu video tudamuna kumogera ku video bambi is a very respectful young man mumuleka akole bibye we wawo mulimu abantu Bobi Wine achigamine ku stage tetweyawulamu ne tumuteka mu Brian White wano bambi zingambi mbabazi yabadde antuma sente yabadde naku zinampatikira sente mbale nchikubira jema bibi tuli awe tulistani wa internet byebyo mwena bagala nnyo all my fans yeah all it awe tuli history has been made tumukoze nabagamba dda nga muwakana kubeka za.com zestani nekaza nkubuli yali zini muntu w'abantu ojja kuloza nekaza zinali zijja kosendeza omusoro bandi minister anti bali bapande kusendeza okulima olugudo nenzirya zendi muntu w'abantu I'm here for purpose that is why abantu tebanyingire bamanyi penga ine ebigenderero abi ne musajja ali line bano go balesi bamanyize embeera mu line ile mwekeze munna byabufuzi nalindideko ku sende ngira olugine nalindide sende zanzizi oba ne senda w'abantu bamanyi pengi bamuntu babadde nange emyaka 8 bamanyize ni sitani wa internet if I need a rise zoro kujja yakasende nenda nenzira banzirayo kwale beri genzino gyensana wetulyawo zasidde lantu biraba enyale muti mayi mwenna mwenda kati okubuli okubali mbali mawa amabina gabasiwa amade mwanyi sokole kisoboka awe tulitumide abajema amabina gabasiwa tumide FDC kanokiza besija amabina gabasiwa people power kati yeriko amabina gabasiwa temudangamo kumanyira Bobi Wine zimbagira Bobi Wine kwa basajja ne banankozesera bajja kunzita andi bakozesera bamalo kukwesera bakusole bamala kupaliyayo ne bamalo gitta lugire ne bakukasisira akaza kuba nze sijja kubalimba nzirenga ne nkulira NRM erina okunzita
NRM ebe ino okunzita newe ngamba ku machani ngina jikolera baizo jibbira ko nti akakasajja sikagala nnyo sente ne bamba sente ku nkomerera filimu mbanga atanso bamanyira nti bannange baba bakunzita nange siri musiru I know NRM wanu they will assassinate me. I'm not an idiot. Bachimanye nkizo yokufuna omuntu yenna wa opposition is sent. Kati bakusembeza n'obeera bya negoloza n'otemisa nguje bakusiba ko ojera bidde bullet. They will assassinate me wanu that I know. Nange siri musiru ne sente za omuwo musule baba zirina nga bayina basubiro zireta. Wawa ya muntu enazi gaba njazifuna. Omuntu wa jema yenna nje kola ki? Abo basobola okutta buli muntu. Sijja bakolera nsinda bwe ngenda kolera people power. Awe tuli mukulike eyo mwenna mubo obutambala kanyala buli comment yo natekeyo kigambo comment eka wakantu ka ready konna bwe bali Lumumba ko oli olaba leja olaba manyiga people power comment teka ko obutima bwa agala bwe ni nako obutima bwa ready kwamba de mwambadde ready Lumumba alabi kwe yabadde ampadde deal eyo ni ngana yagudde butaka nange siri musiru nsaba mutekeko comment eyo mutekeko comment nga za ready obutima bwa ready agala bwe teka obutima bwa ready Lumumba ko ali alaba Lumumba ko oli ayino abasajja mwemba manyi ne mulinkozesa mulinzita misango nina mingi nnyo mwandeka ko file oti naboyera ebyabiriga ne munansembeza mutya your plan is to assassinate me. I'm not an idiot. I'm not an idiot. Buli olucha nenkuba sapule nenyeza sapule nensaba manyi mwagala kunzita adenze gwe mwanoonya ate mwizoto okungamba mukadinze mutuufu mulina pulani siri musiru munsembereza kasente mwagala kunsembereza kasente manyi penge wabera sente ayika amalusu ng'ekibe then munkwate mundago obutima bwa radio ayine ekintu kya radio teeka Lumumba alabe uyo kwali alabe Lumumba kuuli twite jogera ku justice Lumumba you're watching I can take a screenshot go let's deal mulago obutima bw'omukazi ono munayawulire nga aswala Udawo mbuze abuzanja ate NRM Lumumba gwani andetera dini za NRM sayi mbichi mzee yakutereza mzee yakut aterezani zego yanonya the plan is to assassinate me. I'm not stupid. Mujimanyi penga afuna senda kati mwiza n'okungamba jangu ke Uganda embere yatirira wefuje tujja kukwata Mwagala ndi kubutaika kumpereza sende nga nyingi nyo mugamenti ya mwizintu money laundering mubawo obutima. I know all these things. I know your plans. If it is not money laundering, mala kunte kama ndiri mukatusika na agent watu chokole boti ne boti azika ne muntege njaga. I know it be assassinations zibingendo kufambi manyi. Ira videos zinojala mu saving. Bwemba mwina seze mwagala okumpa nja kuzifuna na yemba bulira. Mwagala kunte kakakodyo ka money laundering, mala kunte ganjaga, mala kunte gambo nywedde mu olukwensi, mala kunte ganti ndi muyekera. Kuba mwanonya dda ne mundeka ko ne esibanyi Interpol babiriga. Kati mwiza tyo kungamba nti mmwe tsimanyi mbate you have seen munda byemu interest. You want to assassinate people za muliba siru. Lumumba you want to assassinate me gwale said deal. And I want this video people to tag Lumumba. You say Lumumba is responsible. Lumumba yakwata deal mba assassinating. Lumumba yajja mba soro kunjogereza ne Lumumba oyagala kunzita. I'm not stupid. You and me are not friends. No nkwatira ku said Lumumba you want to kill me that I know. Neto jja kunzita. Siri musiru Lumumba. I'm not stupid, Lumumba, you want to kill me. You want to kill me, Mpita musiru mzee, akutere akabega, all the cases will be dropped. Which case? No, the government was liable, was accountable. The government yatabika, Jochina nam. Watch, twine fuga bill, the security MB. Omuntu wafanga security bad data, government is accountable. Nagamba Lumbundi yajit. If Wombuza yatabika, Chidamu, government yatabika, Resung, the Mamu Kumia, Mamu. Mwaise kiragiro tibagala kunzita kati mundaga nitanye mumpita muzei beyond the form mugala muli banyamu esigo mwagala kunzita mudekeko obugundi bwa red Lumumba is there watching mwagala kunzita lesete jja kuzitu wala temu magazete mujja kunzita muzeka tondajo kunzita zeni study nachusa mujja kumpa seza mugambe kule chini kerejo kile chini bwe ntonze bweni Lumumba wants to kill me. Go let that go on the deal no ngama mkola boti ne boti katogwegala ku nefulira.
Let's meet in Copenhagen in Denmark. Why would you meet in Denmark? Somebody Sweden Jembera. Why would I meet in Copenhagen Denmark? Kuchegeza ndi mwina Copenhagen Denmark kuchegeza. Bobo inabe wazene be munsawo. Usuro kunsanga mwe nsi Denmark kwa bera Sweden. No gama bonzene nja. Gawo nyini kaba kagwa mungo ntwala Uganda. Mpita musiru. I could not meet you. Abeli achabade wajja mu Norway. Let's meet in Nze ugobita musiru. Think my mom producer Nidia. Nze penge sitani. Mbungende Norway. Chiruji bakuvumira nayo. Nze ngende Norway kusisinka gwe. Basi ndika batume mu ntwale mu mpanuli. Nze sitani. Women don't kasete njako kola neze wini sina jendaga people power boba bali opa de kasete ngoli watu political party ndara munanga katuli ba people power people power people power oh mama people power people power oh mama people power ate ko litapenge gwero mumbo jaka kasate abantu banyivu internet sajo nyo mujeko myaka munana nwanilira deme zinachitali ko before even any blogger could do this Zinagira kabari bachira banga chachi siba gambe ono mwana yogede ebintu ebiri ku internet nezi nziyo ebimwaka munana zembi ogira the same thing Zimbabwe wine is saying ne badembi ogira frankly mu video mwazi sharinga muzirina ne bagamba bagenda kumutanzi zembi ogira where are you today myaka munana zizembi ogamba hizo kunjuza people power mama people power kama ndikirumi bakulibalima kama ndikirumi rumumba wagamba ne lukiro wa kids kama ndikirumi ngukaka sajangonziti ujaka kaso muliro jangonziti neka kasazo nako omuntu wa enyale mu wanzito oba wa jemo wa FDC omuntu na walimpange lugundo loku abana babe balivumira nako buli kumacha ndiba ne basoleza na banda deo na abana babe mujja kuvurumu mujja kutokoto omuliro mabina mpaka mulifana nzi webuzi wachijja wangu bamwitanga salo mpasi bibyo balago obutima bwalidi lumumba kwali balago obutima bwalidi tegina kunkola kirumumba ogina what are you going to do me lumumba what are you going to do me you semmanda waliwo nani watu msaji bwana yankubira simu bwana padiru ye moyo gayi bamuyitanika gayi akabakaitaka Semeo Nsubuga mwenamba manyi group ya mwe baba wagondi mwena omwimbi go mwayita mu omwimbi akwa yali ya mentalinga yagamba I cannot set up my own lesson na debali manyi bingi nsoro kubiba gamba ne mugira amaziga so mbabe mwogera nange munkubira amasimu namuloza ne musiru mwagamba menta wanga antwale ku Kivule Boston bankwatire. This is why abantu abamumbagala nte manyi wachimbagala menta agamba naye bannange uvubuka yogera bogizi ntarebo you try to trick my menta ampite ku show mumpalule mlebe nambi yogeza bunaku temusola kumpalula. This is why when amanti that is my general yabera general respect bebe cool awagira political party debe bali mugamba yabigana. That is the only person yangamba mwana wange weberere wetereze abasajja bakuli bubi mwina file nga 15 bulika video ke nalinkoze mukalina kali ku CPS bulika video ke nalinkoze mukalina ku CPS kati mutalinko to kungamba nti mwe mulina ekitufu mwagala kunzita mumpita musiru mundeso bwana bwange mumuloza nze sina magezi mumudula katika mabuzi nze mvuge kata yesoka obine mbibe kubera nga njogerera de mbibe politics ku Facebook nemuloza kubana taika we kintu echo nali musiru oba mwangamba taika nemuloza nyizo okwebuza amagezi ningamba nti abantu abanonya mwabanonya ne mundeka ne kugundi no mwana wanga ajja gugulinga nti penge omwana wanga ajja kukulanga gugulinga nti penge wanted by Ugandan government amuli gawandika buli kimuntu wa ndi ku wanted be over zimanyi de abiligazi death ne mwana wanga ajja gugulinga nga asome ebyo ngongambe nti nyizo besiga mwenkofu mmwe you assassinizi mwe assassinizi mwe magala kunzita you want to assassinate me mumpira basiru meta wange yangamba mwana wange tuva abantu abute bali mane minded nyonge musubira yani badda kwata sente na mpita nandi badde nzija eyo shona linsoro okujija mu yako ku studio Nairobi eyo shona linsoro okujija mu eshikoyo koko she Nairobi but is what they call a father akugamba bastede eyo shikoyo koko studio linsoro okujija mu nganze kulaba menta wange nga ayime Nairobi mali munkurura siri musiro
Shit. Olaba enkoko zino. Genda ku Coco Studio, biki. Coco Studio, yes, I was happy when my mentor was singing. Very happy. But I knew. Mwalina plan. Kenya ne Uganda berinaanye gani. Chali chi mwali mumaze. Ngende mu hotel insolese banyi ndabe ku mentor ayimba Coco Studio zibiki. Nange ndo mitango nyemba busi nazamuka kasiza nti sigenda. Emitego nyemba busi mukasiza nti sigenda. Wobera wakasenta akaza bamukawereza befudisi bamukawereza ba people power jakasika. Besigenda tyanzija wano mujja kuzayo maiti. Temujja kunzite fuga bilieri bya Uganda siva ku kitufu. Manyoko mulinga na amazi. Nze nabafani batasobola abamanyi mutima de penge radical opposition siza kubera ngo opposing emyaka 8 ndo zamaite munda bandi je nyama opposing unaweza musobola kumpa sende mweba mazi. I've been opposing for 8 years gamba temumpa sende mweba wankofu until now munda gane why muno nyabavuka bamuloza nti bayizo okussa wansi Bobi Wine nzinzise wansi Bobi Wine. That is a leader. Nkofu zino take away your bloody money. My name is Penge. Abantu bebankula. Abantu zebebankula. Ino message egenda kwa bona abadde balowooza nti bayinza okulowooza nti they can change me. Abantu bebankula. I serve these people. But don't do a mistake mutekewo sente za mwinja kuzitwala. Adatma Helena. Waliwo omuntu nga yewo opposition tagulua. Yenze nenga bozireta nzifuna adatme Helena. Atonta deko kobera mbondi wanted kufa ko omuntu ali mu Uganda jesiri wani se kiragiro nti oyo mvubuka bamukwate mbali ku wanted ndi Bulaya gwe mwase musajja wa parliament ali Uganda. How do you think that makes me feel? Nganze kiri ku internet ni wagulinga penge ti penge is wanted. Kuza mpulira ntya mulinga no mwana wangaje kigugulinga ekyo nti banjagala kulwa kufa kwa biga kuba nayogera nti government yesabirika guza ze mpulira ntya nkira kuma kyangu ngamba bugoli mutufu. I'm not that idiot. Ate buno bulubugenda bagira kana kaluka genda kuba nnyo nze neberera musina gwe nesiga sinywa mwenge musumunule sikyara sirya mmere w'abantu. Nze neberera mu namanye namba ndakuzange ziri numbered. Munteze munjiyiza munsembereza ne munjiyiza. I know my days are numbered. I'm every day nbera vigilant ku licyenkula siri musiru. Awe tuli people power. Awe tuli Bobi Wine to the fullest. Bobi Wine till caskets close. Why? Mukole ebintu by'ekisiru n'amazima mugamanyi. Kasali nikusazira wajja osereza mu 7. Kyobadde mu concert ya Bobi Wine. Nkulabinga wekaza ngale tojayo. Mukole ekituufu ze ndi internet joka nzira ne sikula. Nenzire ebbali ne mmima. N'obula tinenkuba. Kasali nikusazira n'obula tinenkuba. Sharinga video gabe kasali nikusazira n'obula ti omulasta akuba. Nze ndi internet joka ndi Bulaya. Na yenkulabe society yakuboola obadde mulinga towira usaite musajja omwagaza kingo manya abantu bagala ekituufu nkulabe obaddeyo naye ekituufu ekimanya abantu tebagala government oli muli wekazi oli muli otunde ne French kati bya patsangi tojja obusente bw'ekisiro bw'ekibi terera wansi olabya amazima obadde towira ng'oli muli we nosekaye we mamanya emikufu ate oyagala yoche wa Bobi Wine ng'oli wa NRM nze n'obula tinkuba nkulaba okola ensobi amusingi most of you mukola ensobi nenzo obula tinkuba. Every day obula tinkuba nze ndi Bulaya ogenze mu bantu bonyigiriza kyogende wantu abantu bakunyigiriza nawe amazima ogamanyi webbiride n'ogenda mu concert kitegeze eri wali ekituufu kikwasa obusente bweno mb'omukulembeza ntumye nga bo obusente mbwera tata wa Yasini tata wa Kirumira kikatira babiweteekamu
nze nja kuba ng'obulatti nze tonneesigulirako kasalini ku tonneesigulirako kasalini kusasira nze nina loolo gwe tolina loolo nze eva mbeera ntunda gwe weetaaga luyimba okutunda okukola amawulire nze seetaaga luyimba nze n'omwana apamye ku kkubo mwogerako nenfuna hype nze Justin wokwasama nze seetaaga hit song I'm always selling like a art cake gwe weetaaga loolo kaliya so nze sisobola kukola beef na muyimbi olw'ensonga nze I'm always relevant omuyimbi okubeera relevant you need a hit song obadde muli weekaza kati kamera zikusiga wakituwira ekituufu okimanya awo olina okubeera genda nekituufu sente zikwate negenda nekituufu noza okirabye olaze nti sente z'omusajja ozikwata naawe osaana nga bantu bajja eri bagamba mbupenge musiru nza mnontayirya muntaddeko munnoonye mugamba muyinza okulwala nyinza okufa nyinza okirabira gye nava I belong to the poor people government I get to raise me up I get to me a thing no era sente wejjira wonna ngifuna Ghetto raised me up oyinza kunnimba sente wazijja ez'omukulembeze naye nawe olaba woosaana kyuka nze wembagamba nti ndi sitaani nga mugamba nnimba wa nze ndi sitaani olw'ensonga abantu abakyamu bwe banneesigiriramu nze nkyukirawo nkukola nzije nekola kyoyagala nekoddeero nenkyukirawo byebyo oli mu bantu weekaza bwekaza oli awo weekaza bwekaza kugamba totegeerekeka bulijjo bantu mwana nkulabe nenkusaasira mwogere ekituufu bantu bajja kukuba akatayimbwa nze ndi Bulaaya nze ndi Bulaaya ate nno bantu bo tebalinyiddeyo ddala babebe kula baagala enyalemo ngaaki nego wetutte kati bwoko bayinza okuba kati imagine kaza ili kusaasira momwesa imagine omuntu yakulaba nga liya kunyigira dda mugenda busaabala otambula ogenda bagenda kukuba bakutte why obasibyeko ekibeera kye batayagala ate obeerimbisemu obazzeemu bagenda kukuba bino bembagamba nabagamba wana abantu badda ne bagamba nti enyalemu ne mu mutima bamanya ekituufu tebajagala babba obubbi ssente all of these people ofunafunyi sente za muzeeyi bazibba bubbi naye bondi tebagala nabo enyalemu bw'oba Museveni omwagala kyobo kibadde kikwagaza mugundi ya Bobi Wine first of all ogenze tolina mukwano gweyogera naye obadde katebe nga weesesa wekka ogenzeyo kubega ki bw'obanga Museveni omwagala njo kikututte wa Bobi Wine kitegeeza Museveni nawe tomwagala n'ogendayo kubba naye kale sente zibbi ne tusigala ku kituufu kyetuliko jangu kusomesa kibeerako kyekituufu kibeerako sente gisikene kyokoze kituufu kyokoze kyo I applaud it awo olina okuba Catherine kusaasira I can guarantee you bakwano bo bonna bagenda kumanya ekituufu awo ate kati omuli okugenda kujja the return of penge bannange olwa abantu abo nasalako ensinja pambana nayo bwetyo olwa abantu abo nasalako the return of penge ne Almighty Museveni Your Excellency gagenda kubugumamu the return of the mighty one gwononya ogenda wulira ogenda wulira mukasa omutakase bwato musoke mulage ready kwali buuju mumulabi uyu Justin Lumumba is watching yabajje yampa program no busende bembadde mbutwala muteke already abapi papa muteke already amanya amanyi muteke already abapi papa muteke already people power muteke already fetubeera kuhije fetukuba hite chebo chetugira kutesobola kugwa negwo muyimbi oze mu kwerimika mayinja tomulabye mayinja abadde wali nakuba obuyimba bwe naye yali yesulika mu ebiseera ebyo Bobi Wine namuzza mu line Eddie Kenzo kasajja kana kato Eddie Kenzo style alemera ku kituufu bajja kukuba katukusasira ogenze oli omwana ayinza okulaga bakikusasira bwe kiti bagenda bakuba amatama ngomuddayo bino mugenda kussa Bosco bakutumye ogenda okette dabbali togenda yokopa Bosco abakutumye togenda yogenda omugambe yali ennyina ensigo nze bate bayinza okungamba nti ogera kiro nga ndaba kikyamu bira ningina ngamba ndabe embizi zino we tuli awo timu Bobi Wine Bosco gomanyi mulago obutima bwa Lwedi Lumumba kwali teka okomera oliko obutima bwa Lwedi Lumumba kwali kwebali teka obutima bwa Lwedi awo tuli tulonyo olutalo bannange
balina okumanya red kati yefuga red comment eka obutima ba red bwe njagala bulavu bwa red obwo bulavu lavo Lumumba kwali abulabe alaba amanyi ga internet nze munnange tonkubisa side info abana bajja kumbuza tata kiche wakola mu kukyusa eggwanga mba ati nali mu side y'abasajja abakola ebikolobero sijja kujibeerako Lumumba Stani wa internet eba mukyusa I camouflage I really camouflage I am the king of camouflage nchuka ninga mbera ya budde Lumumba every day sibo ngamba kirugo wagamba abantu bagenda kutta abana uza sinjuke that statement nogere kugamba mukulembeze gwanga nti waliwo akabondoka abantu aba misusing internet walope wa mu 70 we misusing internet nensirika waita wiki bila biganafa ne bagende Kristi gwaina okunonya nti pengi go golebi kuba gusya ku Facebook you stalker or stalking about go stalking abuli muntu ayogera ku 7 ku Facebook Lumumba yo number one stalker nalindi yao ngaba ku bipengezi wanted by Interpol ninza nanyo ka video kenkoze ku videos nali nkoze mugende muli banyamwe ensigo neza boss ko mugende muziri mwina kunkola ki amwinigima nze ne wendi fanga pengi records wezite mileche mu manja myaka 8 nwanira gwanga sente mujja kubuleta nja kubutu walambuli sora na kubugana nja kubutu la Bobby yagamba sente muzende kola ki temugula muyo kuza fees zinsika muteke obutima ba already Lumumba uliri muyibu bombulaba mwebale nnyo mulyo gumubugume mu manyo omulyo gumubugume mu manyo Lumumba gumubugume mu manyo ono officer ageranga alinga abatize taba yaliyo spokesman no mulyo gumubugume mu manyo kaima omulyo gwino kubuguma mu manyo muteke already gubugume mu manyo temugenda kunkola ki I am the mighty pen we mulinzi tera Facebook will never be the same. Yes, I'm not a politician. I'm just a blogger, activist. Awetuli. Mubase ready. Lumumba uli huyo kwa alishi stalking taduka. Kuuli Lumumba is watching Facebook Europa. Nanga mbadde ndi mukulaba ku BBC to find whether bakuba screenshot Facebook can report. Lumumba you watching. Pijo kumpa deal. You expect me to come here and praise the angel I cannot. I cannot ntandika ja mubase ready awulire mubuguna buguma amaniyo Lumumba ino kubuguma amaniyo ino kulya ndino kyatabusi mubugumya amani awe tuli ngole de myaka mwenda goze mu just mu myezi 3 zokaje onkubira amasimu you can just destroy my career mwekozesa abantu umala ko abantu ne mulabanga balinga abagudde nga mudduka some of us tetugwa tubalabanga muloza mwizo tugesa mani nze sente zisura kunsula neziba zinkanya bulungi nyungo zimpa muweze sente zisura kunsula mukozesa abantu with a hidden agenda okusula talent zaabwe majina abayimbi abandi baddawo debasobola kuyimba where is wisdom manizo wow looking sa sing alone wow spice dana singer where is wisdom manizo olwokuba bamulaba badda bamuyingiza ddamiti bya yali musajja tasobola kubeerawo talina luyimba asubira n'okuyimba kuja ku crowd esinga okubeera amaanyi mutakaliya as a blogger nange siri musiru you kill people's careers ntimuzigezi nnyo ene tudula wiza abaddewa King Saha yimba zimba bade bayimba abantu abayimba ne wiza abaddewo radio ya it's okay wiza abaddewo Spice Dana yime naye King Saha leader ali Uganda ali amairu China de 10 ali leader akwambye kwata ku sente y'ekibi mamu teka kaliya majita nze najjamba manyira manyingira mba manyi yo waka mu baba sindika kutakalia yange de mujja kujita what is the wisdom where is wisdom manizo mutakalia Spice Dana ni badai yimba yeka King Saha ni badai yimba yeka wizo talina luyimba tabira na ku TV yagwa munne yafa sasa neta go kuyimba collaborations za yimbi abirenga for exposure wizo yagwa what is wisdom is a federal artist so na kumoga ku mawuli di waberawo sajja tu yafa business yali abantu babiri lina afa mukama muze bine wizo yagwa yali badabira ku platform na ye ali ku order bolinyayo oza senza fezito wakuwa benambi mai akundu hutinga nayi kume style zezi mwezo nengana nene program lago mali magalo twale fini ndi nabagana kakensa bigana I know what is the wisdom must read nesendeza mwenja kuziria awe tuli I still remain the mighty penge I want to stay relevant nemba ndi mwava I will sijja kuva kumulama lwa sente newe zijja nja kuzifuna kati mwetuge Muzeko ko waranti ti munnonya Muzeko waranti ti munnonya mweba mazi Mutta abantu mutsasula mutu kavalinga abantu Omala okutta abantu wano ntusasule blogger pewe kwa ine dobozi nti nakavalinga ko blush wajutta abantu Mutta abantu
mukoze buli kimu kaize taikati okugamba nti ndabe kubira nga nkavalinga mutsa abantu buli omu musse tipenga jayogere wano tokoka bakawuliriza kayayi ka internet kaize okubula okubira kakava ate abantu bemuta tebalina banyaabwe baba yasini bonna mubasse mubamazeewo gavumenti nga yebatta bamayombo bonna mubasse mubamazeewo wenzere njogera ebintu bino mugamba ni bamayombo mwabatta bakazini bamwe mwenyini mubettidde zitengedde okujja okubayimirira mune bagambo mwe muliku you murderers la mwaga no kumuyaye wezera sete nanja kujisika you fucking murderers. Thank God nange njazo obyogira bine bino funya kakisa kyalenga webaddewo mbabulirire ndimwe muri batemu sora bawuliriza muri batemu mutta yo government enetta sora jukulira ni awe tuli muri batemu musa abantu siso mubalage ready amanyoga babugume mubalage ready amanyoga babugume mubalage ready amanyoga babugume rumumba ko uli n'amanyoga nino kubuguma musa abantu ateze mugamanzi brand yange emyaka 8 agikolera abantu bebanonda abantu banjagala I worked for this when going to the politics I all this viewership I worked for this thing I'm the baddest thing on internet goja ku download eti mompasa kino kijja kwengera muba mutachit abantu banyiva abantu banyogere bayina ebiwundu nze abantu abangobere bayina ebiwundu ekisiza kyerabira ebiwundu bingi nnyo government eno lwefugebbi lulabajja mumpisulira kalamanyo nti mumpasire muziwani mulinga amazi kill people nga mungamba muzempoleze government yamwe komanyo and that is the end of your contract zote zenze badde mumpate mudamuna kummanyira mwe bamazi mudamuna kummanyira temuddamu kumpa busente bwammwe temuddamu kumpa busente bwammwe mulinga amazi MTC numbers ogambye eki MTC numbers ogambye eki MTC numbers ogambye eki MTC numbers ogambye eki okay musa abantu sisobola bakolera Wiwolo ngambe webere mbagala bitu bagala kuzikatiza ekimanyi balina okunze bali n'okunzi ne wokolo kyanzi bali n'okunzi ne bali kola kya zibansembeza n'obuswazi ne kakudyo kabe ka kunfuna bullet mugakabe ndi radio bamusente omwana yali yekoledde erinya ku internet lira temuddwa mutemu entono nnyo bamuyise Nairobi alabe muganda we alabe tata we yamunda bebe kulu ku tagundi watiddwa mugundi Nairobi penge abadabira sigundi abade n'abana babiri bamus kati bali mukungula ekiriwo bali mukungula seneza bwe zirugwawo baloza ndikati nsana kugulu ezo bandeke chini nyumba najiwadde dda mama tumugenda kungula zendi masikini mama nyumba najiwadde mama najizimbira mama mugende mulinga na amazi tumugenda kunkola ki my name is Penge abantu banjagala I work for the poor people Nimba bulira government ya mujja kutuka ekisera nawe eveeku muveeku abantu bafune mundu ezo mujja kuwulira mulinga na amazi zonyumize mu 7 yani kumanyoko uzi mu 7 muba mazi muzeyi mulinga amaniyo wani mu 7 anonya te ko ngamba musimanyi yasinga mulinga amatako mutta abantu zemba kolere mwe bamatako just one hour mutesa mumanyi I know ino video mujisharinge I know I will be assassinated ne mulinde ga billion manyi njagala sente nja kujifuna ne plan ya kunzi jawo I know siri musiru awe tuli mulage ready amanyoga mubugume mulage ready amanyoga mubugume oyo lumumba amanyoga ino mubugume agamanyo kazi mukulu agenda asunda ebibera 7 seni yopenge nsobola kumogeza gano lenyoka amazi ani goyogereza kumanyira nze ndaje I belong to the people power government I belong to people power
ndi muntu nze wa opposition ndi muwakanyi chindi bulaya obaze mbeera nnungi chindi wano bulaya nkuba kyeyo mbona ube mbeera nnungi chindi ava mu nsi yange ube mbeera nnungi why would I support the government mulinga n'amazzi mukozesa I know why wizomanizo taperforminze batakaliya kamiyoni mumulabyeyo have you seen Jose kamiyoni bafunyiza okunyumiza have you seen Juliana Irene Namubiru Bobi Wine yajayo Juliana wa Juliana ntayimbi bali mutubonge washe bana abasajja batisa dana abayimbi zembabulira today would have been the appropriate time for Juliana Kanyomozi kubera Bobi Wine yamwejeyo mukali yaye wachitaliwo ngungamba musenye penge bakuwa sente mweba mazi manyo baliwa nyizo bakusomera list y'abasajja bateka muse wachite bayimbi batadakaliya zaabwe Orangambe Brian White akugobe nze bambita penge money made god yankola newenkira ku macha n'ensinde enjala bambita penge mwanjagalanga penge baliwa nze nyizo kuli abantu batidda kaliya zabe nga bandi baddelera obusabala nga bajubilete because this has been history washite babaddewo bafuna da sente y'ekibi bali ku order simu yokka togeza n'olenyayo I know these people Jona wachagenze eyo Bobi Wine yamba nnyo Jona tayandi baddekawo why would a Spice Dana yakajja kati ayimbe Spice Dana gobandi bali mwagala okulaba Jona yandi badde ayimba crowd yandi badde becoming a wild washali nnyo I know these people baba tisa they kill careers Zeyange tosobola kugitteyo kwasama mbera even form I don't need the hit song nze ninga muyimbi jasa bwasa ninga kaliro nsalizaawo anigwe mumanyira nze mange bayinzi omuntu yena alina pulani toyiza okuta ngo bayita social media sajjon oli kuti kyamu nkulaba jangu netunja dikwata dezige ni semu nsawebo sharinga this video abasajja magambe batemu hashtag share this video mulika abantu 10 share this video and hashtag omusajja Bobi Wine alaze kye bayi aderaka kasiza abatemu hashtag Bobi Wine defeats abatemu basajja batemu njogera zo batemu bamutia ne driver the murderers share this video and saba sajja batemu sente zijja kujanze take one but you never change me nze bwento bwe manye chantunda nizo kukiza number zigende wansoro kubompa obusente sina sene zinza kukola when the right time comes nja kubera mugaga sene kana tuka nja kubera omugaga maybe nja kubera omugaga ngale government ekyusa I will be rich I have nineso walwa ngambe kana kasajja kana katufu go wulira ndagire abantu batakaliya boba yingira mu bibera bya simu balina akakodyo bibyo bya simu ngomanyi wizo cha uliro kubira ntabadde moyo crowd msajja nga yajafira ko munni yafa wiza yimbe akati emitwale 5 mbubale ya aluwa tororo nansa nasimanyi bikoze bitya aluwero ayimbire emitwalo 15 munni yafa yandi badagera okubira ko connecting sa ku stage what is princess Diana ano simanyi ani Spice Diana bayali ku order yali akasende order share this video bagambe basajja batakaliya basajja batemu kati gwe linnya yo wizo ja kulaba nena abasajja abayimbi bemmanyi government ebayambi okubira nga baba ebayamba mu misango gye bakola singa bali mu makomera singa baba sibadda lifetime imprisonment ne government ebadde babeerera tasobola kulinya ku stage ya Bobi Wine ate nga yefulant ndugu I know these people I know them balirida baliwa gwe mbuyo omuyimbi munene abaliwa abayimbi baliwa abasinga bali mu sente kati okulinya okubira okulinya yo omenya akateeka li wamenye eringo sayininga what has been Juliana been doing ali ntinda ali wali asosola njala she's my favorite artist ali ntinda asosola njala setenge abo bemulabye share this video mulika abantu 10 share this video bemulabye ko bayina omutima gw'eggwanga Kenzo bagambe Kenzo star oyo mwana yabigana Kenzo bamuwadiri ku gundi ya stamina ayimbire enyere munajigana mbaga Museveni ayina stamina Kenzo nabigana batako wanika Museveni amwade simanyi Range Rover nabigana paka katika kisajja ka Kenzo karemera ku kituvu kakulira ku street
mbali abantu base kwanika Mukalamaji rest in peace government ina abayimbi be protective mubalabyeyo eba order boli nyayo imisango ngoddamu nga file bazigulawo munda sagala kutuka kwelyo sanina obuvunaanizibwa nchiddemu sagala kutuka kwelyo sagala kutuka kuzimanyi nyiza okuba buli ya politics w'abantu bataddemu sente okubanga basawansi Bobi Wine n'okutya oyinza n'okutya sinnatuuka kwelyo nze n'aba NRM musolo n'obakubira simu yagamba mumpe namba ya muzeeyi njagala sente mayina obakubira ku simu yagamba mumpe ku namba ya muzeeyi njagala ku sente bagimpa nembulugumya akasimu ne banteerayo akasente naye akasente kenzijjayo manyi kange mpa omusolo nabira mu Uganda emyaka egisukka mu 2 nagulanga ebintu kyogula mu Uganda obojjako omusolo that is my money I used to pay tax mu Uganda nga sinajja wano I'm revenging siri musiru government egenda okuvaako nga sigenda kuleeta mambo yagenda nezange nzijjeeyo awe tuli wine bwa mugula nawe tuli Kenzo yabigaana lwaki yayimba abereddewo mu music industry ye Uganda kambabuze ekiri kimu music industry ye Uganda bayimbe bekebimanya abamanyi abalinnyeeyo bebazira nze manya akawondo kabimikenyiza okumenya omukumu misa kyabaddewo ayingiddewo mulabe bayimbe ba Golden Production abaddeyo misaki Iso is watching bagende bali amazi tobulya Iso naawe nze mwana manyi buli muntu n'omusajja wa Isa alaba video yange no Iso is watching beti Iso watch me naba ba Iso benyini abazembizi ezenkofu manyi nazo zirina kibayite bomba bajja kufa like dio bedaidi nga pako kituufu nze sikyalira kizundu fenje kala munsi all I need is death at I will leave a record here ndagano bega tako nenja kuba ba ndagano bega tako nenja kusobola ekirabanga sente za mwenzi twala mbabuze ekibuze ekirala have you seen A-Pass Have you seen A-Pass perform? Ena babu ya wantu bakatanga okudivertinga. Have you seen A-Pass perform? Yagende echina chivubo wano gaine Bobi Wine bekutte bati. Why is it that A-Pass tebamusiba? Mumulabyeyo yinza okuba buli abavubuka bannanfuusa abasemberedde omusajja we mujja nakutya. I can even niza no sula no kuvi nemba kwatira wano mwina nemba bulira. Barukutinga abantu nka 8 abayimbi abasoko okurutinga yali mukazi yali Sindi alina oluyimba ne Bobi Wine Sindi mulabyeyo Sindi alina sente za government Sindi mumulabyeyo Kahuna wa Sindi sente za government za Museveni Sindi mumulabyeyo all these people Bobi Wine abakute mu career yaabwe yamuyamba kunyimba nabo ne Mr. G Bobi Wine yayamba Sindi mumulabyeyo nyinzo kugende mukaba n'amaziga mmwe. But they are killing careers. Yaro was a sende ba mwa sente yemes, but they are killing careers. Sindi mumulabyeyo. Shia. Batakaria. Temusola nze kutta yange. Nze ndi stali ne winyaka chaye nkera nembe na mabanja 10 nja kuzira all sende nja kusigara mu the mighty pain. And I will stay relevant. Okusiga n'abantu bamulukutize mu kampu ya mwenje kube. Papa gaba musajja mwamukula sejja yagala ki mulemo okudda namu answer. I will always stay relevant okusinga kabondo k'abantu 15 be muli nawo and I will make sure I will prove you nze ni muntu w'abantu nalondo. Let me step poor. Awo tuli abasajja batemu share this video and say abasajja batemu bibi nendi stand nchuka every MTC numbers wagambye eki what did you say MTC numbers wagambye eki video yango jise tewandi badde gwe pazingo mpadde 15 sidi kyerabira kino nkutudde omutima Susan
Nkutudde omutima. Susan nkutudde omutima. Nkutudde omutima Susan MTC numbers. Twandiyogedde ekigambo ekyo mu comment. Yeah. I stand this down. Awo tuli. Mulogenda okunywa ku sisha. Nekundi erimu yero sijja kujambala eyo. Kinyambala egundi erimu yero. Muganda wange. Wano we tuli. Kanyambala jacket mbugume sina gateeka mu yero. Nteka n'okunteka. N'okunywa ku sisha. Nze nyambala yero. Sijja nakuddamu giteeka mu closet. Awo tuli. It wasn't a must, but I know a list of musicians abasasulwa. My sister. I know a list of musicians who are on payroll. Basasulwa apartment basasulwa. I'm telling you, sister. That will be tomorrow's topic. I'll come back. I will be back tomorrow with that topic. Ebbanga lyembadde nga ndi mu kampu z'abantu abalala mbabega. It is high time to unleash the secrets. Kitegeeza the return of the mighty Peng. The return of the mighty Peng. The return of the mighty Peng. Kale nkyangenda kukola video nkubulire abasajja bano kye bakola. Kuli ba comedian, nkubulire bakazanyiikirizi, be mulina okubeera, you should watch out. 4. Tukubidde emyaka 8. I cannot let my legacy be jeopardized or sabotaged. Nga nkijje wala. Abantu bangi nnyo mwana, I've inspired a lot of people kujja ku Facebook kuno. I'll never disappoint them. Nja kusigala wano wenti. Nkya ngenda kubabuulira with the proof and evidence and phone calls ebadde ndicoding abasajja abamakolera ennyali badde bankubira. Muwulire strategy zaabwe n'ebintu bye bagamba omuntu okuli. Me as a blogger ntwadde bantuukira nti gamba this, say this and that. Naye kuba nti bansanga ndi mugezi ebiseera ebisinga mbigaana. But I will tell you what these people do. These people tebalina myoyo. These are rumpens. Balina akabondo k'ababloga, balina akabondo k'abacomedian, akabondo k'abayimbi, akabondo k'abajournalist. Nja kubuulira tomorrow, unleashing the deadliest secrets ever. Ba promoters ab'ebivulu be beekwata. Nja kubuulira. Kale nyiza okugamba Kenzo's concert bayinza ogirinyamu kuba wakanya. I know. I am the problem myself. Nze nabalemu abalabo n'ababatuta. Nene omusajja abeereyo gy'abya n'abagamba niwe omusajja ng'abalemi okutereeza. Leero ali bw'ati, enkeera ali bw'ati. Olw'ensonga emu nti nze wano wingwa. Ndi opposition. Aha. Lindako, n'omuntu gwe njagala okuyita ngenda kumwebaza. Omuntu gwe njagala okwebaza. Omuntu gwe njagala okwebaza bamuyita Jojo. Omuntu gwe njagala okwebaza bamuyita Jojo. Jojo ng'obeera London nkwebaza nnyo gundi yo etuuse gye wampeereza munnange. Era nfunye package yo. Jojo, I received your package today. Jojo, bintu bye wampeereza mbifunye leero. Nkwebaza nnyo Jojo London. Ebintu bye leero we mbireceivings leero. Kama w'amaanyi. Mbireceivings ebintu bya Jojo bambi. Nafunye eddagala ly'amaanyi g'ekisajja okunnyongeramu.
Biye mulika abantu 10 nembagambe encha pengeza unleashing the secrets. Nana abantu abade bang. Olwangambi wano be careful ntidde bannange. Munnange message yonjira bi. Nenze kozeseza ebintu okuba ebintu ebimumbiraba nenfuka musiru nembigana. Olwangambe be careful. Nze bwanange nze ndiwo kuttibwa. They will kill me no matter what. Neguno muskini yenu. Olwambeza ka message sijja kumwogera ngambe bambi be careful. Muna kituufu sisolo nnyo kubeera careful. Naye nze ndiwo kuttibwa. Kati bali mukwogala kungula. Bwe ziri ggwayo nga bansembezza bammale. Nze Mukama akyankuumye. Butuwa bonna bagala okunsasulira mbangulira etiketi mbigana. Nkyabiganye jangu okole wali conversion ebyo mbyadde nkyabiganye. Bulamu bwange bwetyo bwe nasalawo. The return of the mighty Peng tomorrow. Encha! Nchiddamu encha! Gavumenti njagala yonna enyale mu njagala labe video yange yencha mukofumwe. I'm going to disclose every information jamukozesa okubeera nga mutapinga. I'm a victim myself. Try to bribe me like 3 times. That I know. Nundi ngesa. Message mwe nsiba nzi recording. Sipka sana ndaka kukolera muntu yenna gwe kulya wa enyale mze mu recording. So zai time nkwanje nyanja lensi internet njikwate bange win. Of all I've ever waited for was the end of a Chalenga concert. Yeah. Tati muntu wa enyale mwankobide simu ne simu recording manyi mwefuula. Manyi mwefuula. Ile nange Usala kuncha y'abantu kati Bobi Wine nchabe watch imani gola bayagalwa abantu alisa abantu enkuyanye zimuzire omuvume embo nkube ki shi bamanyi bayogera ko nange mulika abantu 10 sharinga video ngina ku exposing abantu bakubulire ngakubulira nti Museveni angambye kola boti ne boti muze yangambye kola tugenda kola boti ne boti ti pani muze tulina plani ebyo nze mbiri nencha era Bobi Wine kimanyi ncha video ye nkimanyi Bobi encha video jaji sharinga ku Facebook kuba ngenda kuletera proof ninga msajja akusubiza kaline naguru kuba oli bulayo osobola okwogera ABCD ncha manyi Bobi Wine ojja kubeera ku video era nja kuweyita Bobi. I know even if it's the last video I'll do ojja kujja Biebyo. Out. Temumanyi mu recordinga. Ni mubi. Biebyo. Mugenda kunkola rest in peace all our political parties except except the people power. Talk about the Frank Gashumba. Why would I talk about Frank Gashumba? Agenda mu enyale mnanywa amata ga bomb go luvuto. Ngachinje ya kuflanga Gashumba. Kwesiga Frank Gashumba. Uyizo kwesiga Frank Gashumba uli musiru ina amagezi. Yizo okujja wano. Nemba kwesiga Frank Gashumba. Frank Gashumba mubanyi nyogwe. Choka mbagala nyesi muna Uganda. Olina amagezi. Talk about Frank. Gula Frank Gashumba agala nsi yo kusinga gwe namanda Umuganda. Frank Gashumba uli erinnya lya Kiganda. Tomorrow nzija. Tomorrow nzija. Mugenda kakasa. The return of the mighty Peng. Lefu desi na jigo badda. Sinambulukufu. Biebyo. Tuvudde wao.